Esiga dena kusatu omugalogwe na kwa makumi yana mwebili okugwa ako waze oksiko omugwa mluchiko ula National Task Force oluruwa nyisobuluwa delumima maugwe kuchokusala obangu omugalogu jibu ao obagu ongiru ayo ena kuendala okusobo isa government okuongiru okuruwa nyisobuluwa debuno obwa corona. Sonda zitegeze za Kyabasanti abamu kuba memba kuluchiko luno baagala omugalo gujibwewo mu mitendera nga tabalala baagala gwongezebwe yennaku. Omugalo gw'ennaku 42 gugwako ku lwakutano lwa sabiiti eno wabula oluchiko lwa National Task Force luyitiddwa enkya okutuula lukube ttooki mu bibaddewo mu bbanga ery'ennaku zino ez'omugalo oluvannyuma bagende bawabule pulezidenti ku nsonga eno. Presidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa asubirwa okwogerako eri ensi eno ku lw'omukaago olwa sabiiti eno ku ngeri gavumenti gy'ekuttemu ensonga z'obulwadde lumiima mawugwe. Olukiiko lwa National Task Force lukulirwa saba minister Robin Anabbanja Musafiri wabula nga lutuulwako abawi b'amagezi ab'enjawulo okuva mu bitongole ebitali bimu n'obukiiko obwateekebwawo okuwabula ku mbeera ey'okulwanyisaamu ekirwadde ekya corona. CBS wetuukiridde Dr. Monica Musenera akulira akakiiko ka bannassaayansi akawika amagezi ku kirwadde kino era minisita w'ebya sayansi ne tekinologiya agambye nti obuzibu waliwo okwagala okuteeka akazito ku bantu kinnoomu ekiviirako n'abamu okugwamu amaanyi mu bye bakola. Dr. Monica Musenera agamba nti kino si kusika muguwa wabula nti kuba kukubaganya birowoozo n'okulungamizibwa ku kituufu gavumenti ky'erina okukola era ng'ekikulu bamalirizza batuuse ku kukkaanya. Dr. Musenerera nnyonnyodde nti kyennyamiza nti ennaku ez'omuggalo okugwako nga tewali kyamaanyi kikoleddwa mu kugema abantu wabula n'akakasa nti gavumenti ebadde mu kattu ak'okunoonya eddagala erigema nga terirabika okuva mu kampuni ez'enjawulo ezirikola. Ono kyaddaaki akkiriza nti gavumenti etandise okulowooza ku ky'okuggulawo ezimu ku bizinensi ez'enjawulo emirimu wamu n'ebintu ebitali bimu biddemu okukola kubanga omuwendo gw'abantu abakwatibwa ekirwadde ekya corona gukendedde naye nga bba bakyafa bakyali waggulu. Okuggulawo ku bitundutundu waliwo ebintu ekintu kyonna ekireeta omwejjuzo kyetaaga kulinda tusooke tukole ki tugemeka abantu kubanga ekibuga kirina omwejjuzo mungi naddala wano mu kibuga okwataasinga omuntu bayinza okukola ensobi kadiwe zigenda kujja kubanga tewali kigenda kukiziiza mpozi ng'abantu bakoze ki beisiza bulungi gavumenti erina kukola ekisoboka tesobola kukola ekitasoboka tewali ddagala bagezezzaako sinyi tuzinoonja endu. Abamu ku balwanirizi b'eddembe ly'obuntu bawakanyizza ekya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa okuteeka omukono ku tteeka erikkiriza akalabba ng'ekibonerezo eri abo ababa benyigidde mu kittabaana. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu bagamba nti newandibadde ng'omusango ogwo gwa Nnaggomola okutta omulala naye ate tekisaanidde muntu akikoze naye okumuteeka ku kibonerezo ekyakalabba wabula alina okuvunaanibwa n'okubonerezebwa mu ngeri endala. Dr. Livingstone Sewanyana omu ku beebuuzibwako ensonga mu by'eddembe ly'obuntu agamba nti ensi nnyingi eky'okuteekawo ekibonerezo ekyakalabba zigenda zikijjawo nga tekyetaagisa ate Uganda yo ekiteekawo. Kituufu tewali awagira bumenyi bw'amateeka tewali awagira butemu tewali awagira butujju naye ensi zirina okukimanya naddala Uganda ekireetera abantu okubeera ng'abanyigirizibwa mu mbeera efaanana bw'etyo okuba nti emisango egyo bakyagizza yenfuga ebeera embi ereetera abantu okubeera beekyawa abantu abalala ne babeera nga bakozesebwa abalala abalala ne babeera nga banyigirizibwa kikireetera ddala abantu okubeera benyigira mu misango egyo naye ekikulu kiri nti atteeka buteeka tegirina nnyo kigenda kuyamba kubanga kikakasiddwa amawanga mangi omuli akalabba nkira emisango eminene gikyazibwa nga ne Uganda kuntwalidde. Ye Elizabeth Kemigisha munnamateeka w'ekitongole kya FIDA Uganda agamba nti embeera eno ereeteddwa okutaasa obumenyi bw'amateeka naye ekibonerezo ekiteekeddwako kikakali nnyo. Uganda wetuuse ssaawa eno tuyina ze bayita international kangambe standards ze tuyina okuba nga tufollowinga bintu nga bino. Kintu kirungi nnyo nti President Museveni lino etteeka litaddeko omukono erya Prevention and Prohibition of Human Sacrifice Act era nti n'ateekawo punishment enkakkali bw'etyo ku bakalpits banaaba bakutte
era mune tuino kwebuzi mazima is it the best punishment jesobolo kutekao kubintu ngebyo intentioni yabwe jeba ine mabega yali nti bajewo zinozo na abuses tugeze tulaba abana especially ze ba facing amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga cha basapama. Kapiteni wa timu ya Uganda yebikonde the Bombers Shadiru Musa Bwogi agenda kuyingira miguo lwa lero luno atunke ne Madiev Eskani munansi wa Georgia mu mpakezo Olympics eziendira mu kibuga Tokyo ekya Japan. Omuzanyo guno kugenda kubeerawo kutandika na saa 5 n'ekitundu ezenkya ya lero mu buzito bwa welterweight obakire 63 okutuuka ku 69. Oluzanya luno lwa mutendera ogwa raundi ya 16 nga Musa Bwogi ku mutendera ogwa sose ogwa raundi ya 32 yaisemu buterevu awatali kulwana. Uganda mumpaka za Olympics yakiikiriddwa abazanyi basatu, abazanyi babiri okuli Catherine Nanzili ne David Semujuba awandukidde ku mutendera ogusooka ate omuwala omuwunguzi w'eryato Catherine Noble naye yawanduse. Mungeri yemu munna Uganda omuwuzi Ambala Twaire naye olwaleero kusaawa 7:04 agenda kuyingira ekisaawe nga agenda kuvuganya mu mpaka eza mita 10 eza freestyle mu basajja. Ono alina kumaliriza mu bife 16 mu miteeko 9 okusobola okwesogga omutendera ogwa semifinals. Webukereddo olwaleero nga Amerika yekulembedde ekimeeza ekyemidaali eyina emidaali 19 nga kuliko egya zaabu 8 egya feeza 3 n'egyekikomo 8. Japan yakubiri n'emidaali 13 nga kuliko egya zaabu 8. China yakusatu n'emidaali 19 ng'emidaali egye 19 eyinako egya zaabu 7. Russia yakuna n'emidaali 15. Bungereza yakutaano n'emidaali 10 ate Uganda ebadde tennafunayo yadde omudaali ogumu. Mukatundu kuno kwe kwaffe neno nezaffe eza wano. Omutaka Musoloza ya kumira Ssaabasajja Kabaka omuliro ng'omutaka ono Musoloza yeddira nnyonyi Nakinsige nga muzzukulu wa jjajja Kyeyune emirembe mu Kyaggwe. Omulimu gwa Musoloza gwatandikira ku Kabaka Kato Kintu owe Magonga mu Busujju ng'omusiige ow'ennyonyi eyasooka okukumira omuliro Kabaka Kintu yayitibwanga Ssekituba nga Kintu ye yali mujjako n'amutuuma Kyasanku Kakumirizi oluvannyuma nalyo ne limuvaako n'afuuka Musoloza. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino. Olwaleere ennaku z'omwezi ziri 27 omwezi ogw'omusanvu ogwa Kasambula omwaka ogw'2021. Bwe lwali bwe luti mu 2019 gy'emyaka ebiri kati egyakayita yali nnyiike enjereere eyali ssentebe wa boodi eyaleedi eno Kyabbasa ensajja ow'ekitiibwa Godfrey Kaaya Kavuma yava mu bulamu bw'ensi eno ku myaka 81. Owekitiibwa Godfrey Kaaya Kavuma yaliko ssenkulu wa leedi eno Kyabbasa yafiira mu ddwaliro erya IHK mu Kampala oluvannyuma lw'okulwalira akabanga ng'okufa kwe kwakosa n'okusanyalaza abantu bangi nnyo be yalera mu bulamu. Omugenzi Godfrey Kaaya Kavuma yaliko omumyuka asooko wa Katikkiro wa Buganda yali musaale mu nteekateeka ez'amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka mu 1993 songera yaliko minisita omubeezi ow'ebyensimbi era n'abaako ne minisita ow'ebyettaka mu Bwakabaka bwa Buganda. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Ensi muliraanwa erezo Oluganda, South Korea ne North Korea kyaddaaki zizzizzaawo layini ya simu wakati waazo etali yankwatiraako anti bulijjo ab'Oluganda bitabwe bikoonagana tebyatika. Ensonda zitegeezezza nti President Kim Jong-un owa North Korea ne President Moon Jae-in owa South Korea tibakkiriziganyizza okuddamu okwogerezeganya n'okuwuliziganya ku simu oluvannyuma lw'omwaka mulamba nga layini eno yaggibwako. Bano babadde baddamu okuwuliziganya okuviira ddala mu mwezi ogwokuna naye nga tebawuliziganyiriza ku ssimu nga bano bawandiikiragana bbaluwa mu ngeri y'ekibaawo kimala ekyenyi ky'omulungi kimala ennyonta. Ab'omu yafeesi ya Pulezidenti wa North Korea wamu n'ab'omu yafeesi ya Pulezidenti wa South Korea bawuliziganyiza ku ssimu okumala eddakiika 3 ku layini eno eziddwako mu kukakasa ensi nti bapulezidenti ab'ensi ebbiri bagenda kuddamu okuwuliziganya ku ssimu etali yankwatiraako bamumpeeko. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabbasa Fama gaagano.
Mumawulira agebya science abakuguba wa dolukalala lw'ebyerimbo ebifa ku bufumbo bulungi abantu abasinga obungi bye befuula nti tebabimanyi nti byerimbo ne babitwalanga ebituufu ng'ekisooka kwe kulowooza nti abafumbo bateekeddwa okufaanaganya bye baagala. Abayivu mu buto abasambanga omupiira nga goolo ziba bulooka bbiri ezisiddwa ku njuyi bbiri mu kunoonyereza kuno kwe bakoledde ku American University ekyerimbo ekyokubiri kye bawadde kwe kulowooza nti mu makabuli kadde muba mukanya tewalirwe mulina kukaya nako. Ababangufu ekirala kye bawadde kwe kulowooza nti awatali kigwo kya lutatadde nti tewaba mukwano munywevu, naye ekirala kwe kulowooza nti abafumba abaagalana bateekeddwa kuba bombi buli kadde olitalina kubeera kaawo ng'ali yekka. Abadde wakati mu kintu mu kunoonyereza kw'omulundi guno Dr. Jill Weber agambye nti ekyerimba ekirala kwe kulowooza nti abafumbo bonna bateekwa buteekwa kuba bakkakkamu nga n'ekisembayo kwe kulowooza nti obufumbo okunywera muteekeddwa okukkaanya mu by'eddiini n'ebyobufuzi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ng'esigadde ennaku ssatu omuggalo ogw'ennaku 42 okuggwaako, wazzeewo okusika omugwa mu lukiiko olwa National Task Force olulwanyisa obulwadde lumiimamawuggwe ku ky'okusalawo oba ng'omuggalo gujjibwawo oba gwongerwayo ennaku endala ng'abamu baagala gutandikirewo okujjibwawo mu ngeri ya bibu, naye nga waliwo abakiwakanya yadde nga omuyi w'amagezi eri President Dr. Monica Musenero agambye nti kuno kubeera kukubaganya birowoozo era gye biggweera baba balina okukkaanya okulaba engeri gye balina okukwatamu ensonga zino etakosa. Ensi muliraanwa erezo Oluganda, South Korea ne North Korea kyaddaaki zizizzaawo layini ya simu wakati waazo nga layini eno yaba pulezidenti ababiri okuwuliziganya awatali byankwatiraako bamumpeeko. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.